Kitalo nnyo tata Ewomuyimbi Catherine Kusasila maziga mmerere nteekateeka z'amaziika ge byonna nzize mbikutuuseko. Songa kiboka enyoose yiga Sharif TikToker akubiddwa ziza bafana nsonga ki byonna bibino nakatambi kerabireko. Congratulations Farida nakaziwe atuse kukula byonna bibino mbikuletedde. Songa Pastor Bujingo akyatudde bulijjo ekimuliko kumpalana ne bani NBS ne Kim Kalisa. Kale agona agasingawo David Lutalo ekintu ky'abakyala akigadde atya akatambi nako nkalese. Kale bampita Viki nsinzira ku Viki exclusive buterevu nnyo. Thank you so much for subscribing. Video nkusabye jimpelo omuliro ya ntegeza jimpera ka like buli woji like nga kijiyambako okutambula. Mbera proudly sponsored by Kitalo alomba dua enamba eberawo mu kitabo ekiri mu Qur'ani asangibwa Wakiso. Ntandise neziza bafana nga asabula omwana mulenzi TikToker nga amukubira ddala kibooko ezaddala yiga Sharif era ng'onamulanga kubeera nga amuyisaayisaamukko olugwagwa emabega kaawo akubibaddewo nga full figure tannaba kubeera nga asonyiwa mwana mulenzi Sefuko. Mwakimanyako nti omwana mulenzi ono yiga Sharif yavayo nga ayita ku TikTok bwatyo nabeera nga akola video nagamba nabako ekigambo ekimu kyogenda okwewulirira mu katambike ekinenenenemu kyayogera ku mukulu ono ziza bafana. Kakati muno mwe batambulira omuyimbi amanyiddwa nga Kididi ye yamusitudde n'amugye wakawe bwatyo n'amutambuza okukakana nga amututte wabadde aziza bafana era bwatyo n'amusisinkanya namiggo bibino byerabireko ebigambo ebyamuviiriddeko kubeera nga ate oboolyawo akubwa nkomewo nkwongereyo. Kididi oze wange nompamba notwale wa bafana nankuba okitegera bafana ne mumpamba ne mutwala ne mukuba gwe ne faino okitegera ntuseri manyi tugenda walala mupesiza wa bafana mbunagamba mbusimayo linga matako ga bafana ne babukolamu nze soso vuma matako ga bafana tubinga avuma matako ga bafana buloma vuma matako ga bafana abantu bavuma matako ga Mary Butter nze mu byenyo kyogamba nze ko muinoberako olaba ne full figure tamvuma full general full combat neta manyira kati mwe bani abamanyira gwe wona Uganda sogerwako mwe mugenzi okuzalibwa nze nga nvuma kati gwe bafana gwani ankuba mbuno nakuvumye silani nagawo olinga amatako ga bafana olinga amatako ga bafana manyako kati mulinde byebyo tebakwatwako songa David Lutalo amunange kana katambi katandise okusasana ku mikutu emigata abantu nga kalaga nti wamagwe abayimbi abamu naddala abasajja abayimbira ddala ennyimba ez'omukwano era ezituuka ku bantu mu mitima munange nti birungi byerere bibakungula kyanakiwala kyagenze munange maaso nekimulaga omukwano ku stage wamagwe nga bwoba omutima omunafu guyebayeba. David Lutalo ekintu ky'abakyala okubeera nga bamu service ngobanga bamufaako nnyo naddala nga ali ku stage azenga akikola okumala akabanga but this time around amunange ekyayitiridde kyenyinza okubeera nga ate nkugamba ekitambula nti David Lutalo awo waali songa mawulire ganaku nnyo kitalo nnyo nnyini ddala tata Ewomuyimbi Catherine Kusasila munange avudde mu bulamu bw'ensi eno era nga enteekateeka z'amaziika ge zigendera ddala mu maaso wakuziikibwa essaawa zijja kubeera zitegeezebwa n'olunaku naye nga bitundu bya busiika buyikwa busiika yajja asuubira okubeera nga ate aganzikibwa oba nga awunzikya akola ki awummulira. Babadde nno bakabeera oba nga bakava mu meeting bino we bituukiddewo omukyala Catherine Kusasila nga yakasonyiwagana ne mukyala full figure oba nga yakamala okusonyiwa omukyala full figure then amawulire gagwiriddewo mu bwangu obwo nti taata we munange avudde mu bulamu obw'ensi eno. Songa ate ye King Saha asindisa news akayo byebe cool awukulonda kwa wuma munange kugenda kubeera nga ate kuddamu okutojera nga ennaku z'omwezi 26 omwezi guno ate tulabe omuwanguzi nja kubeera mbikutuusako byonna bwe naaba nga nsobodde okutuusa obubaka bwo. Kale songa ate y'omukyala Farida
nakazibwe sanyu jelele congratulations onaku olwegulo ya hitinze emitwalo 50 ku mukutu gwe ogumanyiddwa nga ogwa Instagram. Njogera ku bagoberezi aba followers yabawezeza lunaku lwagulo emitwalo 5 bweddu. Nsaba Katonda mu mutima gwammwe mwejjemu obusosoze bw'amawanga anaakugasa tomanya gwanga mwava. Nkiddemu nsaba Katonda mu mitima gyammwe mwejjemu obusosoze bw'amawanga kubanga anaakugasa tomanyi gwanga Mukama mwe yamutondera. Amawanga gonna gaatondebwa Katonda. Neetegereza n'obwegendereza emyaka kati nga 5 nga TV ya Kini Kalisa NBS na buli gyaba atandiseewo empya projekti ze zonna ziba zakwataakinga Bujingo bulwafunayo ekintu ekisobola okukuba Bujingo n'agwa wansi. Ekyo bakiteekamu nnyo amaanyi Kini Kalisa wa NBS. Naye amazima ga Katonda mu ggulu Kini Kalisa Munyarwanda awedde emirimu. Munyarwanda ayina Abanyarwanda abamuzaala wano ne baganda be era ayina Abanyarwanda Rwanda abazadde be ne baganda be. Naye y'omu ku basinza okubonyaabonya Bujingo. Kati abo ng'ososola amawanga. Mbagambye kankyogere kinve ku mutima nze njagala okgenda mu ggulu. Era njagala nnyo nsinkane ku Kini Kalisa mubuuze nti Munyarwanda gwe nakukola ki? Obutambi bwonna obutambula obugamba diguli yange eri fake buva wa Kini Kalisa ku NBS. Entalo zonna ezambeerangako ng'abo bokka be bazipika. Kati you can imagine nga nziruse wa Munyarwanda munnange Kini Kalisa wali wango banenyingira eyo mba nvudde we mbadde njotera nga ngenze mu sigiri. Yasoma era mussamu ekitiibwa mu bino eby'empuliziganya ye chairman wa NAB ndi under NAB mutwalanga Mukama wange yakulira ba broadcasters fe abeekutandikira ebyaffe mu kutukulira era batujjako obujja sente tebatuwa capital. Tuli ba subscribers abawaayo sente mu NAB. Mu ngeri endala nze ate mugasa kubanga bw'aba biddinga business annyonnyola omuwendo gwa TV oguliwo gwakulira nga neyange agibala, n'annyonnyola omuwendo gwa radio zaakulira alyoka afune business nga neyange agibala. Naye bw'avaayo media ye neekuba ku mutwe. Baali babiri nga simanyi yabatuma Robert Kabushenga kati atambula agamba mbu ali block kubanga Vision Group yamugoba. Ono ye tebayinza mugoba ye yabyetandikira naye tumukwase Katonda. Kyemmanyi kwe bali kubanga balina okubeerako bafune ate ebirala bye bongerako ebyonoona Bujingo ate nga balowooza nti nsobola okgenda mu kkooti. Nze sigenda mu kkooti. Kooti yange omusajja oyo atuulawo waggulu ye kooti yange. Baliwo abagamba nti ekooti yaffe yiiyaawo waggulu. Baliwo abagamba nti ekooti yaffe yiiyaawo waggulu.